Hey, shiba kalunji ayanukude Spice Diana. Vinka oluyimbalo lubi ani abyogedde. Chitufu nina Rozi jenelo walavu. Byona byona mbikule tude onaku olwaliro. Guwe kumile kujika media ogena kubanga otambula no kumanya. Sigena kubanga mbarisa. Mukwano gwange. Hey, nzijukira bulungi emabega kawo nabategezaako nga mwana mwana amanyiddwa nga Spice Diana weyavaayo mwana tu nateeka ku mikutu gye egy'enjawulo nga ye rankinga nga omu ku bayimbi abakyala mwana tu asinga abagoberezi abangi ku mikutu egy'enjawulo okwo nno nga kwe kuli YouTube, Facebook kosa ne Twitter. Era nga mabufunzi Spice Diana nga gamba mwana tu ya singa. Wawula ensonge yo mwana tu bashiba oliksi ya waleka teba isiza bulunji ya dena katono. Eyo na bibade bichari yao. Sajia mkulu wa manyiki duanga ei pasi. Na kuzina nsiri se wabula avudemu mwana tu omwasi. Na gamba nti Spice Diana ya dachete kakombu ya singa abagobezi avanji. Sako kuwanga afollow wingi wa nyo kumitimba kano je ejenja ulo. Wabula ono epas agenze maso na tegeza nti abayimbi banji baserebo wanji mugenda ne mwerimba. Abanji kumwe ba celebrities muina likes ezili fake kusane ba followers abali fake nga zona zaguliwa uguliwe eranga machine mwana tu zeziba likinga era machine zeziba followinga onono abategeza na gama nti echo mukola chawerere kubanga ekyaddala kisigala kyaddala ni ne chiri fake kisigala chiri fake mubufunze na gama nti awo gwe kenyini gwe abawerimba ntio ina following na yenga tolina awono naba bila konti mulekerao faking following za mwe. Fena fena mwana tu tuchimanyi bulungi nti bano ababiri Spice Diana ne shiba kalunji bamaze ebanga no mwana tu nga baba tolinga monsonga za music kosa ne social media platforms ezenja ulo. Ngokuno kuliko ba followers sako ne likes zibafuna. Musajja mukuru epasono agenze maso na tujukiza munti mu mwaka ogwa 2021 omwezi ogw'omusanvu mu mwaka ogwa 2021 mwana mwala Spice Diana yali aina 1.1 million Instagram followers mu myaka mukaga. Chuka ate mwana mwana shiba kalunji ono yali aina milioni emu yaba followers ku Instagram mu myaka munana. Ekintu ekyalaga nti ono yali ate amaze okufakinga following ze era nga kigambibwa mbu ono ba followers be mwana tu yabagula buguzi era mkulu epasi nagamba ekyo mukola kyabwerere lwansonga gwe kenyini gwe abayerimba ng'omuntu wabula oba toyina gw'olimba mulala era nagamba ba celebrities mu kikomye. Wabula mwana mwana Spice Diana uyamanya kunsongezo mwana tu ono yavayo mulwatu mulwatu mwana tu nabyegana nagamba nti ye tasasulangako muntu yenna kubanga amugulira zi followings zaina ku Instagram ye. Mwana mwana Spice Diana bwati ate uyayanukula. Onagenze maso mwana tu nakitegeza lwatu nti mu mwaka gwe gumu ogwa 2021 omwezi ogwe 10 nogomo mwana mwala shiba kalunji ya surprising mwana mwala Spice Diana we yamuyitako era nakikubaka ku milioni 2 ezaba followers ku mukutu gwe ogwa Facebook no awonno we yafukira omukyala owokubiri asinze okubanga ate agobererwa ngojeko ate omukyala ya soko kuwa nariko dieyo amanyiduwa nga ani kanseme onono yaina riko dieyo anti yaina abagobelezi 3.4 million followers ngirao mwana mwana shiba kalunji ye yali aina 1.8 million followers wabula nga waise wakabanga kawikse nga satu Spice Diana yagenda maso mwana tu nagatawo na itinga paka ku milioni 2 ezaba gobelezi awono na ye natuka ku leveyo.
So wetu yongira yo maso msajia mkuru no amanyiki duanga Victor Ruzi yavudeo narumba mwana manyi duanga Vinka na mugamba Vinka mwana tu oluyimba lwote runyuma na mugamba kale lwandiba de lulunji na mwana tu lwawandikibwa bubinyo era temulimo birungo onono yalumbide ku mukutu gwe ogwa tita nalumba mwana Vinka wabula abantu abenjawulo begase ku mwana mulenzi ono ne bagamba nti obo sanga oluyimba lulungi naye lubulamu wabula abantu abenjawulo baze bagamba nti ennaku zino ennyimba is just a vibe erinnya ulinye mwana tu nechikuba kubanga tuze tulabe ennyimba ezikuba weeks 2 oluyimba nerugwako kitegeeza ennyimba ezimu ziwandikibwa kuva mu vibe omuntu jiabira musaweyo mpozi obajukizamo musajja omukulu ono Victor Ruze muwandise mulungi era abamanye ennyimba ze muzitegeera omusajja buli luyimba lwaleta mwanato lukola bulungi nyonono dala so musajja si wakunyomanyoma so wavayo na commenting ku kintu ngekyo oyinza okusanga abantu ab'enjawulo bayinza omuwuliriramu yaddenga abamu tebakikkiriza ne bagamba oluyimba dongado lulungi because it is just a vibe okay nakulaba ngati abantu balunyumidwa baluzinideko okitege oluyimba lwenjogerako mukwano gwange luyitibwa bailando osobola kuba ngati olunonyako nawe neweulirirako wetuyongerayo maso mukwano gwange omukuru daddy andre emabiga kawo nabategezako ensongezemo weyavayo mwanatu nagamba nina rose mbu agende ku mwanatu ewasenga afune ku misomo jensonga ezo mu kisenge wabula nina rose avudemu omwase nagamba sawa zino is a love general era tewali asobola kumweyimbamu nti tasobola kuddamu nsobi ze yakola kubanga atomedde ebisenge bingi natomira so esawa zino yetegese bulungi tasobola kuddamu kola nsobi yonna kubanga ko experience kwa today ono tumulabye emabega kawo newe bakyawaganira ne daddy yandwe mwanatu yagenda maso nakozesa ebiragalagala olwa stress gye yali ayina ekintu ekitali kirungi wabula agambye experience gye yayita mwanatu yafunamu lessons nyingi so teeta agenda mwanatu wasenga ebyo bigambo bya nina Rose nyongera okubaza gwe yekumina kujika mediant okola kyamanyi nnyo gwasinga so genda maso ogenda wansi olikinge subscribe ate ogeneko ne mu comment section yange obeko kyongamba awo nobenga okoledde ekisinga nsaba mukama katonate abankumire abampere kyemusinga okwagala.